Pulezidenti Museveni agguddewo enguudo mu kibuga eky'e Kabale zaazibidwa mu nkola ya USMID. Agasseeko n'okuggula ofiisi y'ettaka n'okukwasa abantu ebyapa. Asiimye abaminisita okutuukiza kirasaba okukendeza engendo abatuuze abatambula okugenda entebe okufuna ebyapa naye nga tebasobola okubifunira ewaabwe. Ye mmeeya w'e Kabale Ssentalo Byamugisha asabye Pulezidenti okuyamba bafuna ensimbi okusasula abalemesa okugusa oluguudo olw'ekigonge. Kandi balina compensation ekabale municipality tukalabasa milioni 2 n'okweyongerako. So twaturasha ministry through you president babase kutuyamba tuleko twakolektinga ekintu nyamulungi n'ekuto yagala Kabale road twatulego. Museveni asose kusinkana abakulembeze okuva mu bendo y'ekigeze ab'emitendera egitali gy'emu. Oluva yengeddeyo mu disitulikiti y'Ekisoro agenza ayimirira nga bwabuuza ku bantu ng'eno bw'abagabira ku byokulya n'okunywa. Eno gyakubira olukuŋŋaana n'asaba abaali bakomye okukolerera embuto ne bafeeyo okulima emmere ng'esobola n'okubajja mu bwavu. Nkimaisha mbaana tubakwesweka gye n'okubiga ngo abaana bose banyu ntabwo byorosa neza ahabwokuba efuuka okuzansiya burangiti n'ekintu ekikuleetera omwana gwe kigeragi ngo uyu mwana aryamye nuko mu masuka yogeje akagerekaho urangiti ngo araryama agafurura neza. Olukuŋŋaana lukubye ku Kisorola Prime Minister n'ategeeza nti abantu ebitundu 750 ku buli 100 bakolerera mbuto. mbwena kabafumbira bashana n'abagwera bagira ngo none namwe abafumbira musa n'abagwera ntacyo babarusha ntacyo mubarusha bagira ngo muri shuka y'imwe mwene zimwe ngo yababajije ngo mufite amasuka ngaho buri mwana mu rugo ngo muvuge ngo ni hangahe we hayo asibye n'abantu okulekera okutematema mu ttaka lyabwe. tulina okwega enkola y'abazungu ebayegere kale tugiye kwiga inkora y'abazungu bakoze kera ey'okukozesa emigabo yo kugenda mugabana imigabo mu ttaka ry'umubyeyi wanyu. Yesindewerese y'okutaano abe Bizimana asibye Pulezidenti yabe kukyakola ku ttendekero lya John Kale Institute of Science and Technology. Ngira ngo mukwateho ejo medical school yaturaganisize aije agiteke muri Kisoro abana bifashobere hihi. Oluva abakulembeze mu kitundu kino bamusembye addamu yesimba mu kalulu akabiri abiri mugumu atavuganyiziddwa mu kibiina ky'NRM. Ali waswa neketa tuzalwe bakusakidde guli ino lwa Bukedde TV.